tukyali ku baana, omuzadde tufube nnyo ku baana kubanga ffenna twali baana, olwaleero tetukyali baana. Y'ensonga lwaki abaana katongera obbasimbako ennyesira. Olunaku olwaleero tugenda kwogera ku mpisa y'obuyonjo mu baana. Omuzadde yigiriza omwana obuyonjo okuva ku ye paka ku bantu. Muyigiriza okwala obuliri, tava mbuliri nga tabwazibwa obuyonjo obusookerwako, okusenya, okunaaba na byonna. Muyigirize nti omuntu abeera muyonjo. Kati okugeza bw'oba mu kyalo ng'olina effumbiro, muyigirize nti omuntu tafumba nga tayeze effumbiro, tafumba, tateekako caayi, tateekako mmere nga tamaze kwera ffumbiro, nga tamaze kukuuta ntamu. Kaakati bw'omugamba leero natawulira n'enkya nga tawulira, era mubeereko, mugere ng'ataddeko caayi tayeze effumbiro, muleke caayi awo ng'ali mu kujja, ali mu kutokota, alina mu kusakula ntangawozi. Okwate caayi ojje bbinika ku kyoto, ogende yenna omuyiwe wansi, omugambe yera effumbiro, okute n'ebbinika, naggaana okufumbira ewa kyafu. Obudde obugenda mu nnimiro buyinza okuba bubayiseeko, naye olw'okuteekamu omwana eno empisa, muyiwe caayi oyo addemu ateekeko omulala. Mwe mugende mu nnimiro mugambe caayi wajja otuyite, addemu afumbe caayi oyo ng'afumbira ewayonjo, mufumbire eriyonjo ne mu bbinika ennyonjo. Tuyigirize abaana obuyonjo okuva ku mibiri gyabwe ne ku bintu byonna ebya bulijjo ebitwetoolodde. Gwe mu kibuga, omwana oyo obuyonjo bwe tuliko bw'aba ng'ayoza engoye nga tazitukuza, mugere nga zonna azimaze azaanisa, anaatera n'okuwummula nga yenna akooye, zijjeeko ku waya zisuule wansi mu ttaka, omugambe ziddemu zonna. Kuba wona omugambo obugambe ziddemu n'ozijja ku waya n'omusuulira mu bbaafu, era agenda kwennyika bunnyisi, era ateekeko. Ky'okola zisuulire ddala mu ttaka lyennyini, omugambe ziddemu zonna. Kati bw'anaalaba ekyo, olugoye ajja duteekako focus, ajja kuteekayo omwoyo ng'alukunya, agambe mami bw'anajja agenda zisuula mu ttaka, okusinga ozisuula mu ttaka nga nkooye, zonna ziddemu. Kati lwenkwatako kantukulize ddala mu bbaafu esooka, okitegeera, ajja zikunya azitukuze kubanga amanyi ojja kujja ozisuule zonna mu ttaka ate ng'akooye ate aziddemu. Kati ky'okola gwe muleke ayoze, zisale, obizisange ku waya ng'ayozezza yenna akooye, zisuule mu ttaka aziddemu. Enkya tajja kuzooza nga tazitukuza, ajja ziteekako omwoyo kuba akimanyi bw'onoozisanga nga tezitukuddwa oyina zisuula mu ttaka aziddemu. Kale nno abazadde twegendereze nnyo mu nkuza y'abaana kuba buli omukulu olwaleero yali mwana, olwaleero abatawaanya abalala beebo be bataakuza bulungi. Kale twefubeko nnyo nga tukuza abaana, twefubeko nnyo nga tukuza abaana baleme okufuuka ekizibu eri abalala n'obulamu bubanguyire.
FM.